I miss stage kuba ffe tuli ba artist, bolaba tuli ba artist, ekyo kyetukoze obulamu bwaffe bwonna bwonna. Naye ate twazuula nti artist si wakuyimba buyimbi kunyumirwa, wabula asobola okuyisawo obubaka bungi nnyo, asobola okukola ebintu ebirala ng'akozesa eyo influence n'eyo attention n'eyo following abantu naddala aba bulijjo gye bamuwadde. So yes, tuli ba artist, tumissinga stage. Wano wetuli olwaleero twakolawo nga wakuperformingira yemu ku venues ezaali owned, ndowooza ye venue yokka yali owned by an artist, designed for art. Naye kati emyaka giweze 5 nga tetukkirizibwa kukola show awatali nsonga yonna. Ombuuza ban eneekoma ddi? Kyenjagala omanye nti okubanga siri ku stage, tewaliwo tteeka lyonna lyonna, just bankolako fujjo, bankolako fujjo kubanga balina emmundu ne bajja ne bagamba, "Gwe tojja kweyagalirawo, tojja kuyimba music wo, tojja kusanyusa bantu bo." So bali mu kunkolako fujjo. Kinaakoma ddi ng'omukozi w'effujjo awanguddwa? Ani ankolako effujjo? Museveni. Lwaki ankolako effujjo? Kubanga alina emundu, era singa talina mundu, okitegeera? So kinaakoma ddi? Kyetulwanyisa okukoma, ne bwe mulaba nwana n'emikwano gyange gyonna, tulwana kujjawo buno obutali bwenkanya, naffe tufune eddembe lyaffe okukola kyetunyumira, kyetunyumirwa, ate ekibeezawo ne famire zaffe ne tiimu n'abannaffe abalala bangi nnyo nnyo nnyo. So wekinakoma nga bino biwedde. Obuuza Nubian Li naye ali ku ban, Dan Magic n'abalala. Munnange, bwe twabuuka ne tugamba tugenda kuyimirira ku mazima, twali bangi nnyo ab'omukwano, tetwali just ffekka, n'emikwano egimu bambi ate obasaasira ne bafunamu okutya, era bo tebayimirirawo. Naye abo bonna bonna abayimirirawo nange nga bayimirira ku mazima, si just kubeera bubeezi nti tebaperforminga kyokka. Ono Dan Magic ne Nubian Li bamala emyezi 7 mu kkomera nga tewali musango. Ono musango gwe yeya endorsinga okubeera president, ono musango gwe yali kyali wange, bamusanga nange nga tuli campaign. So ebizibu byagenda bigwira bakyali bange n'abalala, nammwe byabagwira lwakuba temumanyi. Mwe muli ku Facebook, mulina Facebook era mulina kukozesa VPN n'ebirala bifaanana bwe bityo. So munnange, naawe oli bwotyo lwa butakirondoola, eh. Ekyo kindeeta okukubuuza nti before nga tonnagenda mu politics, tukimanyi ebyobufuzi byaliwo, but Bobi Wine wafuuka bizinensi e Kampala. Ayagala ofuna erinnya, lumba Bobi Wine. Ayagala olya ssente eza gavumenti. What do you think about your name and vis-a-vis in money exchange? You a business. First of all, it's not about me, tekiri ku nze, siri wanjawulo faanana bannange abalala bonna bonna. Just namanya bumanya kyensobola okukola, nensalawo nenkikola, era nekibuusa abantu bangi nnyo nnyo nnyo. Omuntu atufuga yali yasiruwaza dda abantu, yasooka n'afufugaza bonna bonna abo abaasoma, baprofesa, baani, n'atunula ni agenda okunwanyisa n'amunyiga, abalala yabatta busi, abalala n'abasiranya, abalala n'abacompromisinga, abalala n'abazisa emisango, nga buli wovaayo okwogera amazima nga kugira olaba guno omusango gwewazza ng'oyasirika. Naye kati neyesanga nga nze tanyinaako kakwate. Emyaka gyange gyonna gyonna egyobuvubuka talina wayinza kugirayo nti Bobi Wine yazza omusango guno, yakola kino ekikoberobero, yakola ki. So nantya nnyo nnyo nnyo, ate Bannayuganda ne bampagira. So kati nabuuka nze ekigendererwa kyange kyali kyakulaga baana ba ghetto nti muli bakabi, oba owakanya olaba kyeva nagamba ebyo ebigambo oba owulira biwakanya eyo labira ku Kyagulanyi. So kakati bwe nayimuka, abaana ba ghetto bangi ne bayimuka ng'engeri yokka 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 gye basobola okukola ya mirundi ebiri. Esooka yakugulirira banno, noga mu ghetto ani mukwano gwe, ne baleeta buchamani, kwata sente genda oyogere bwotyo ani, ne baetoola mikwano gyange gyonna gyonna. Naye ate najja n'ebintu bibiri, ekirungi n'ekibi. Nalaga ensi nti industry yaffe y'amaanyi, kati nayo ne bagyatakinga ne baba compromising, ate bannange abaali tebabuuse bo ne batunula kumpi. Nze nga njagala batwala mu nsi ensuubize bonna wano olwaleero, singa mwena mwena kati eno interview mugikoledde mu State House. Nga muli ba artist naye nga muzze wali ne babacheckinga ne mujja ne mulaba kyali wammwe nga president ne mu interviewinga. Naye bakozesa mmwe kennyini kubanga Malcolm X yatugamba, "Nobody can make you a slave unless when they use you." Abazungu bajja wano okutuwamba, bakozesanga baddugavu bannaffe ne bafunamu ani alina influence wano, genda olwanyise oli mwanga, gezaako kwe genda olwanyise Kabalega n'ebirala bifaanana bwe bityo. So nenakyemalira akozesa abo ba artist banno abalina influence, akozesa abo bantu banno abalina influence, akozesa abo ba bloggers, akozesa abantu abali influential. So weesanga ng'okulwanyisa Bobi Wine mulimu gw'amaanyi nnyo, kubanga Bobi Wine agoba oli eyababba. Nja kumaliriza nga nkuwa analogy eno nti bwe tubeera nga tulina sente zaffe, omuntu n'azibba, bwe tulina ekisawo wano kyaffe n'akikaba n'atandika ne tumugoba, ajjamu obw'omutwalo mutwalo ng'agenda asuula. Kati bwe muba abasiru, mudumira ku bw'omutwalo omwo, ye ng'adduka. Okitegeera? Kati nze mulemeddeko mufata bakyali bange baali badde banyambako okufata Museveni tumusuuza ebyaffe, bo bali mu kugujubalira ebinyama, nakwatayo anze kasita nfunayo ekyetaano. Abamu batuuka nokugenda, anze Bobi Wine mumpemu obukadde 5 nja mulabisa, nze mpaayo obukadde 10 nja mulabisa, bwe kityo. So bwe batyo batunafuya. Wayingira butereevu mu byobukulembeze bw'abayimbi era tebwaliwo because Robert Kyagulanyi ebikola ki yabiyingiramu. Nabiyingiramu ntya? Wayendorsinga Saha, ate Saha bw'oyaawo era ekintu ekisigala nti nno gavumenti beyagala osanga be baba batwala. What do you think about this leadership? Because in 2020 when I visited your home, walaga oli very positive about the industry, kubanga ye bafudde kimu buli all these years. Olina okuba oyogera ku Uganda Musicians Association. Uganda Musician Association, obukulembeze bwayo bwagitandika nze, nali saabawandiisi waayo eyasooka, nga Silver Kyagulanyi yali first chairman or president owa Uganda Musicians Association. Yatandikibwawo era ojjukira abaaliwo lwe twasinkana ku National Theatre nga tugezaako okulwanyisa amateeka ago ge baali batandise okuteeka ku bayimbi. Tolina kuyimba luyimba nga tetusazeewo, tolina kuyimba ku topic eno n'ebirala, ne tugezaako kirwanyisa. Of course Uganda Musician Association yandibadde powerful nnyo, naye omuntu agezaako bakuuma nga muli basirevu be tasobola bakkiriza kwegatta. Somehow ajja kufuna engeri gy'abaawulayawula, era bwe kibadde paka olunaku lwaleero nti yali reduced to fighting ne Uganda Musician Association yali reduced to fighting Bobi Wine. Museveni si alina okubeera member wa Uganda Musician Association. Nze kuba Museveni si muyimbi, talina kubeera Sali Musale, temulina kufukamirira Sali Musale naawe, kubanga mmwe ba creative, ye mwe bagagga, mwe ba producer, mmwe Katonda be yassaamu ekyo ky'obugagga. Kyanaku nti abayimbi baffe bangi tebakiraba, naye era abamu bakiraba kubanyumyako n'abamu. For example, Saha twatulako ne tunyumya era nanebuuzaako nti singa nfuuka omukulembeze w'abayimbi, ki kyensobola okukola? Twali ne Nubian, maybe Nubian anaaba briefinga, naye yona ne tumuwa ebirowoozo byaffe era netumugamba, munnange genda, Mukama akulembere, okole ekyakabi kyosobola okukolera ba artist. Naye ndowooza era nga bwekyogeddeko, bwe gavumenti eno bwe yalaba nga tuconnectinga ne King Saha, neremesa okulonda, kuba ye teyagala babeerewo okulonda kw'amazima na bwenkanya. Kati gwe omuyimbi ali eyo, ekyo tekirina kye kikulaga kyogamba? Kuba abayimbi tulina okuba nga tuli bagezi nnyo. Kyoŋŋamba gwe kirina kye kikulaga? Maybe Nubian has something to say. Yeah, kyemulina okumanya nti regime eri deliberate okulaba nga ekozesa divide and rule, nti wonna wonna wabeerawo initiative ereeta abantu babeere wamu, bafuba nnyo okulaba nga babakyankalanya. Saawa zino Uganda Music Association, okulonda okwali kulina okubeerawo, gavumenti yakuyingiramu. Tera kati saawa zino buli muyimbi tamanyi wa waagwa, tamanyi ani akulembera ekitongole ekyo, ani tugende wasaha, ffe tuli basindi, tuli baki. Bwetyo gavumenti ne succeeding okudividinga abayimbi nti abandibadde nga bali wamu, kati buli omu ali bibye. So kino kyo tuleke kyerabira nti nga bwe mukiraba mu music, wekiri ne mu bulamu bwa bulijjo. Era saagala mwawule obulamu bwammwe ne politics, kubanga politics akukwatako kasita oba nga oli mulamu. Ng'obeera mu eyo ensi, politics w'ensi eyo akwatako, oba oli muyimbi, oba oli munnamawulire, oba oli ki, akwatako. Ku lwaki yasalawo buli kimu? Obulamu bwo butambudde butya? Ebyobujjanjabi biri bitya? Mwe abayimbi mukoze mutya? Nti bateekawo n'embeera nti gweokuwandiika oluyimba olina gy'olina okugenda, simanyi ate balulabe, bekkaanye, bakukkiriza okuluyimba, oba ogenda kuyimba olina okufuna okugetinga registered. So ebyo byonna byonna politics. Kikomawo nti lwaki buli kimu tekitambula bulungi? Gavumenti eri deliberate okulaba nga tetuli united, era bajja kukola buli kimu okulaba nga batwawulayawula basobole bo okutusuuza ekyaffe ekituufu. Ndowooza okitegedde. By the way, Dan Magic, Yes, akayimba on social media, Kayimba Nalumansi, it is trending number one for the time it came out in Uganda. Naye a little bit away from that, Mwami Bobby Wine, you were very okay. Walina ebintu byo byonna byonna, walina sente zo, you are very fine. Naye tugenda tutandikira ewa Mwami Nubian Lee. Until when bino ebintu bya politics bwe byayingiramu, Dan Magic yali okay, Nubian yali okay, bakyali baffe abalala bonna bonna baali okay. Naye bwe byayingiramu, ebintu bingi nnyo ebyakyuka. Tugenda tutandikira ewa Nubian, ye ayogere. Oli eri nga mulina sente zammwe, buli kimu kiri fine, naye ate ne bikyukamu. Ye awulira atya when it comes to Dan Magic? Awulira atya? Waliwo n'abalala abamu ne babifiira nammwe. Yes, we twayingira into politics, sina kuyingira mu politics, bwe twatandika okwogera ku nsonga ezitukwatako ffe nga Bannayuganda, regime yali deliberate okulaba nga etufrustratinga. Bataddewo zi ban, concerts zaffe baziremesezza. Yes, definitely, kubanga music ye yali craft gye twali tu earninga from. Buli kimu kikyuka, naye obulamu nga bukyuse, ate sejjusa. Ku lwaki? Nti kasa nsigala nga nyimiridde ku mazima, ti mu bulamu you have to have something you stand for, oba otherwise you will fall for anything that comes your way. So nze ndi firm nti kyendiko ge mazima, ate kyemanyi ku mazima gasigala mazima leero, enkya, ne next generation. So I'd rather be in a country nga nsobola okugenda owantu wonna wonna nenfuna n'okutuzi tw'okunywa ng'abantu tebanneevuma ng'omuntu eyabalyamu olukwe. Nze nja sigala nga nyimiridde ku mazima, wadde embeera si nnungi, naye nga bwe bagamba nti ne bwe baggalawo oluggi, Katonda afuna engeri gy'akubeezaawo. Tusobodde okubeerawo mostly nga abo abantu abatukkiririzaamu ba reachinga out. Oyinza okuba ng'oli awo nakubira akasimu n'agamba, "Kebera ku simu, ntaddeyo kano ne kano kakuyambe bwe kati." So in one way or another, we survive, tubeerawo. Ate era kitulaze nti naate amazima gatwongera otufuula abaakabi, kubanga bangi nnyo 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 abandyagadde okwogera bino bye twogera, naye nga batya. So abasinga bagamba, "A fe we can help from this side." Era kyetumanyi nti no bangi nnyo, the majority bayimiridde naffe, era naffe tugenda sigala nga tuli ku mazima. Tetujja kutiisibwatiisibwa oba tetujja ku breakinga olw'embeera gavumenti gyeteekawo, kubanga tumanyi nti one day byonna byonna bijja kukyuka, amaanyi gadde mu mikono gy'abantu, abantu abafuga eggwanga babeere abo abantu be balonze rightfully. Tuvimbe mu Uganda empya. Well, ffenna tukimanyi, when we stopped being passive about the affairs of this nation, of course a lot of things changed in our life, both positive and negative. Naye nga bw'omanyi, mu Uganda saawa zino bw'otunulira situations, esisobola kwejjusa okuyingira practically into the affairs of this country, because, well, you know that nobody is safe rather in this country. Nawe kenyini akutte kamera toli safe. Tokyasobola kuntuukirira ne tudiscussing oba ne tubeera ffenna like the way we used to be, Anderson, kuba olina kyotya ng'omuntu. Okitegeera? You see that you also affected. So the best option is always to stand on the right side and to stand with the oppressed Ugandans until we reach the destiny. And we all know that our destiny is going to be a victorious destiny. Our destiny is going to be a destiny of perfect Uganda. Uganda where enkya bw'onaagenda ku Mulago ogenda kusangayo ki? Eddagala. Ffenna kye twetaaga nga ffe, okitegeera? Yeah, maybe okwongerako, tumanyi nti tebajja kutwevuma. Tumanyi kyetukola tekiswaza. Ne bw'osanga mukadde mukulu, ne bw'osanga jjajjaawo, ne bw'osanga maama wa mukwano gwo agamba, mwana wange mwebale emirimu gye mukola. Yes, ayinza okukugamba nga atya, naye at least tewali batugamba nti mutuswaza. No, bagamba mwebale. Yes, abamu baba batya naga nakutunulira, naye namaliza agamba mwebale. So tumanyi nti kyetukola kituufu, kituweesa ekitiibwa, kitwagazisa, ate tumanyi nti ne mu biseera eby'omu maaso oluvannyuma nga ffenna tukaddiye oba nga tufudde, still amanja gaffe tegajja kuba nga tebatwevuma, bajja kuba batwogerako bulungi nga bagamba waalingawo abavubuka, waalingawo ba artist abayimirira ku kituufu, kuba si ffe tusoose. Philly Lutaaya bamuwaŋŋangusa n'omuwaŋŋangusa n'agenda e Congo n'amalira Sweden ku mirembe gya Amini, nga Amini tayagala ba artist bayimba mazima. Christopher Sebadduka yawaŋŋanguka n'agenda e Kenya nga gy'ayimbira kuba yalinga ayogera ebyamazima. Tekitandikidde ku ffe, waliwo ne bebatta ba Byron Kawadwa, ba Okot Bibitek, naye olunaku lwaleero tubasomako ne mu bitabo. So nga ba artist tumanyi nti tetwagala just byakubeerawo. Ffe abamu tuyimbidde for more than 20 years, tukoze amanya, tukubye endongo, tukyakadde, tubaluse byonna byonna, but at the end of the day legacy gy'olekawo lyenkulu ennyo nnyo nnyo. Abantu balibeera bakwevuma oba liba baliba bakwenyumirizaamu. Ffe tuli sure nti bajja twenyumirizaamu kuba tuyimiridde ku kituufu. So we'll take two more questions, maybe three. Yegwe kakalamu, genda maaso sebo. Buli muyimbi yenna waba ayimba, ayimba nga ayagala oluyimba lwe afune nyimba zo nyingi zikoma ku social media, tagenda ku kikuyisa kitya? Yayimbanga luyimba lwokuba ejjanga direct ku radio gyenkolera Simba, genda ku simu nozikolamu concert, right now zikoma ku social media. Yeah, mpulira ntya? Kinuma. Tewali artist sobola kupretendinga nti tekinuma okuba nga nsosolebwa mu nsi eyange, nga simbye kiwemula, simbye kivoola, naye of course kinuma. Neera mmanyi ti music wange akola impact yemu. Oyogeddeko ekyogamba nti buli artist ayagala afune mu music we. Yes, kituufu. Nyinza okuba sikyamufunamu ssente, naye nga mufunamu kyenjagala, kuba ssente z'amazima fe twakola ssente mu myaka gyaffe, era twali twamala wano, twazimbawo 15 years ago. So 15 years ago twali wano, so twali twakola ssente. Sigamba nti twazikuta, tosobola zikuta, naye kati okufunamu kitegeeza ki? Bwe ndaba nga nyimbye oluyimba ne lukwata ku muntu, ne lucommunicatinga, ne luyisaawo ensonga, ne lukiikirira omuntu, nfuna satisfaction. Twandyagadde ne ssente, but for now okumatizibwa ku mutima kyamaanyi nnyo nnyo nnyo. Ti osobola okukola oluyimba nga tewanayita na ssaawa 24 nga balukozeemu covers endala. I mean, you feel honored, you feel legendary, nogamba, well, maybe abantu abamu bandabanga big brother, maybe abantu abamu bandabanga ekyokulabirako. It's good. Naye ate era mmanyi nti oluvannyuma lwa byonna, ne bwe tuba siffe, naye abaana baffe bajja kufuna mu music waffe, kuba music waffe takaddiwa. Aa, paka saawa zino tukyawuliriza zi freedom song eza Bob Marley, tukyawuliriza zi freedom song eza Lucky Dube, eza Chaka Chaka, PJ Powers. So tajja kufa music waffe because we are living, we are standing for an idea that lives forever, yeah. Mr. President, tufuneyo omukazi oba abakazi babiri. Abasajja mubadde bangi mwana, abakazi tetuwulya ku ddoboozi lyammwe. Maybe to talk on. Mubuzeeyo ku bibuuzo. Yes, maybe Dan Magic ayongereza. Maybe to top on that point, eyo point nkulu nnyo naddala ku side yaffe. Ate nange kenyini mbaddiza ekibuuzo, mbaddiza kino nga mbagamba nammwe mufunemu ekyokuyiga. But yeah, mbu to me I take it as a deliberate move okusteppinga on the voices that comes out from us, kuba fena tukimanyi mbu kyetukola si kikyamu. Music gwe tufulumya tupreachinga out ebigambo buli omu bye yandyetaaze okuwulira, kuba buli omu amanyi kiki ekitakinga place mwene ensi kati. Since mwena mukimanyi that it's a deliberate move from the government to oppress our voices, mbadde nsaba mwenga ba bloggers, ba youtubers, tweyambe fena, tweyambe tumakinge sure mbu Waka gwe tufulumya areachinga to the extreme person gwe twagala message emutuukeko. Zanya part yo. Okitegeera, tukwatire wamu because at the end of the day this country belongs to all of us. Okitegeera. Thank That's you. all. Sebo, siri dependent on him. I am independent. Siriiko era njegere, siriiko kintu kyonna kyonna. Naye kubanga we work as a team, nti oluusi ekimukosa nange kingwira. For instance, last year ku Christmas baali bambuukinze okubeera on one of the shows. Kati nannyini kifo kasa yategeera nti Nubian agenda kubeera part of the artist, n'afuna akatengo n'agamba nti kaakati engeri gye mugamba Nubian tutiddemu, kubanga Bobi Wine ayinza okwekweka mu Nubian ne tulabira awo nga naye atuuse ku stage ne mutuleetera ebizibu. Era eyo show bagicancelinga. It's not the only show, waliwo ne show era yali Entebbe mu time ono omusajja we yali akolera zi birthday bivvulo, so yali egenda kubeera around the same time Entebbe eyo. Era OC we, OC atwala yali wakajjansi be baakuba essimu nga promoter ntaddeko n'agamba nti no kakati babadde bakuyita ojje wano obakakase nti no mukulanga Kyagulanyi tagenda kujja naye ayimbe ku stage. Eventually ne mugamba nti I don't need to come and explain myself eri owa poliisi. Promoter kasoba nga otuukiriza ebisaanizo byonna byonna, seetaaga genda wa muntu kwennyonnyolako. Eventually show ne bagiggala. So bwe tutyo bwe tutambula nti mu kukola bye tukola twesanga nti no kubanga tuyimirira ku mazima tubeera frustrated by the regime. Naye besides that, we continue to do music. Era tuli mu studio, music agenda kubanga afuluma, kubanga babeera batulemeseza performinga baba ate tebatuzibye emimwa kuyimba. So music agenda kubanga afuluma, era you be expecting more of our works. Omukazi omu. Waliwo ebyatuukawo ku munno gwe mwakolanga naye, Chameleone, gwe mwakolanga naye eddako, tewabiraba ekivulu bwe kyagirekufa nesula stage. Abasinga bakucriticizinga ne bagamba Bobi tofuddeyo kukuba kyalinibo, wasirika nnyo. Weebale nnyo. Simanyi baani boyita abasinga. First of all, kibi nti artist yena aba afunye obuzibu, era muganda wange Jose Chameleone stage ye bwe yagwa, bwaliwo obuzibu. It wasn't a good thing. Namusaasira, era nkakasa oba mmwe oba one of the interviews yagamba ba media people nti yafuna okusaasira okuva ewaffe. However, ate nkwewuunya bw'oŋŋamba nti stage egudde nga balina gwe bawambye ejjo, nga balina omukazi gwe bakutte abalina omukuuma nga be bamutta. So nesanga nga ndiringa n'ensonga nnene nnyo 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 ez'eggwanga, nnyingi nnyo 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 nnyo. Tikyali wange oyinza okumenyeka okugulu, yes, nsobola okukusaasira personally nenkubira akasimu, e Devi, nga kibi wamenyesa okugulu, naye ate toyinza kigeraageranya ku baminisita ne vice president ne speaker wa parliament kubba amabaati. Kati ekyo kintwalira nnyo obudde kuba ndaba nti kinyiga abantu ab'e Karamoja kumpi kakadde kalamba. So ensonga ezo enkulu ezo ze mbadde ntera okuwa ennyo amakulu. Yenya. Enjala ekuluma. Comment zetwalabako nga bagamba nti oyingira nnyo mu Eh, n'ensaawa nazo baziwamba nti kati ku 8 nze enjala terina kunuma, erina kuluma muntu omu nga mutufuze bubi. Anyway, nkakasa nti si nze nzekka, naye nawe bw'otuuka ku 8 awo, naddala bw'oba nga wasiibye, owuliramu ekintu, n'abamu bafunamu n'olusujja, naye yo tuveeyo. Yes. Ekintu kyewakolera muganda waffe Ashraf, nti yafunye obuzibu ku mulimu naye n'omumazaayo, ekyo kirungi nnyo, si tetutakisanga. Naye watali kukubirira bbali, enkolagana yo ne Chameleone ne Bebe Cool eyimiridde etya? Kubanga bw'oyogera nabo balaga olya ddala tebalina nnyo buzibu naabo, ate naawe olaga tolina nnyo buzibu nabo. Era ngenda gattamu ne Mayinja, kubanga omanyiddwa olwokuba nti owa ekitiibwa buli muntu, naye Mayinja yagamba Kyagulanyi buli lwansanga ndowooza ankolamu ka comedy, kuba bwe twasemba okubeera ffenna mu kusika kwa Mama Mesach ogamba e Mayinja nsaddamu kukulaba, tewakoma awo n'omuwa ne baleti etamutuuka. Kati njagala manya abantu abo okwatagana otya nabo individual, era stand ye etya ku buli muntu? Kati olaba bannaye n'emisango gy'abantu abalala muginteeka kate gwe keizi gwe. Kaakati Eddie Mutwe bw'akwata enkofiira n'agiwa omuntu, kati Eddie Mutwe nze namugeza omutwe oba olinze nagumukoza? Eh? Okegera kati n'ogwo omusango gwange. Anyway, ngaeyo tuvuddeyo, ba artist banaye, nga bwe ŋŋamba, saagala nnyo okuzeroinga ku artist omu, njagala nnyo okwogera ku bintu ebitugatta ffena. Naye ffe nga ba artist tuli basomesa, era Katonda yatuwa amaloboozi gano tugakozese. Ne si katala oyinza odikozesa okuyamba banno oba notosobola dikozesa. So wabaawo ebintu ebitugatta ennyo. Kati ebiruubirirwa byenyina ne bannange ba Nubian, ba Dan Magic, ba Devi, ba Eddie Mutwe, ba Apass, ba Young Mulo, ba Daxi Vibes, ba Zex, bani gyebiri. Naye ate waliwo n'ebiri historical nti gundi twakula naye, twayimbanga, twavuganyanga nnyo ne Chameleone ne Bebe Cool, but that is 20 years ago. Toyinza kuŋŋamba ngetinge stuck in 20 years ago, no. Naye ate oli ayinza okusalawo n'agetinga stuck there. I mean, growing up, growing old is compulsory, but growing up is optional. Some can choose not. So wabawo ekitugatta, of course tukwatagana. Bannange mbawanye ekitiibwa nga bo, n'ebiseera ebisinga twesanga ng'obubaka tuwa bwanjawulo oba nga ebintu biraba mu ngeri ya njawulo. Nze ndaba nti abantu engeri gye bansitudde ne bambeererawo ne banfuula buli kimu ne bampa buli kimu right from my ghetto days to today, ndaba nga kinkakatako okozesa eddoboozi lyange okwogera ekyo okuyamba abantu bange. Ate munnange ayinza okuba ye si kyekikola ki kyekimukwatako. So tusigala tusinkana ku bitugatta, musinkanye ku party, musinkanye ku show ya muntu ne mubuziganyako ng'abantu, ne munnange bimwogerako sometimes bikendera. Tekitegeeza nti mubeera balabe, no, naye mubeera ne priorities ez'enjawulo. So that is the relationship with my fellow artists. Of course many of you have omukyalo ono yalowooza nti oba oli awo nandibadde more of their spokesperson, which I won't. Zisirimba olunaku lwaleero for 5 years abantu bennyini bennyini abamblockinga okuexercisinga my right, abamblockinga okufeedinga family yange from what everybody knows, music, which we invested all our youthful days in. I've not heard the voice of my brothers stand with me when such an injustice is being orchestrated on me. As a matter of fact, ate abantu be batembeeta zate bebanzijeko eddembe lyange. So nesanga nga nyina kufocusinga okubeera human being, nga nyina kufocusinga Buyinza okuyamba ffenna ffenna. So oba oli awo bwototusanga nga tuli ffenna nnyo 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 n'emboozi oba sizikwatagana bulungi. Okwongerezaako ku kibuuzo ekyo, Yes. Bwe twogera ku the big three, mulina bye mwali mwesuubiza emyaka 20 emabega nga mmwe bye mwaliko nga abasajja? What do you call the big three? I think you must not disrespect the industry. You cannot reduce Uganda's music industry to only three people. Mukuba ffe twasookawo, nayimba abamu tebannaba kuzaalibwa. Nayimba Kagoma nga Dax Vibes oba ali mu nappy, ng'oba Fefe Busi tanatandika na P1, kati nabo ba star. So temukakkanya industry ya Uganda, mugyewo ebyo ebintu bya Museveni ebyokwe aha nze nasoose wano kakati. No, abaana balungi bakabi bali talented, mubawe chance. Okay, Uganda has more than 100 big artists. Kuŋŋamba otya nti big three? What do you call big three? Be baani abo? Lwaki obanteekamu? Okitegeera kyeŋŋamba? Biki bye twesuubiza? Twalinga tuvuganyanga okuva edda. Kati oyinza otya okundeetera? Waliwo omwana gwe twalananga naye paatu ewaka, yansanga ng'asitula miggu, "Gwe Kyagulanyi, nakkubanga n'okkubanga oli muto, oli kyali wange, yimirira ontwaleko." Ninga gwe kyali nkuteekemu esikaliri yange, kubanga twalwananga naawe nga tuli bato. Kati tosobola kuŋŋamba saa zino ndi pulezidenti wa Uganda ti awadde oli pulezidenti, olina kyaliwo gwe mwejereganga naye ku luzzi. Kati, I mean, we must be able to grow past that. At least nze nga nze saasuubiza muntu yenna nti sijja kukula. Sina gwe nasuubiza nti sijja kuva ku level eyo, no. I mean, we grow every day. Era encouraginga ba artist, kula ne bokula nabo, obwongo bwo bwe butransforminga n'otandika okulaba ebintu mu ngeri endala. Move with those that are moving with you. Be sure nti buli wookula mu nsi, buli wotransforminga, buli woyiga ebipya, you're going to lose some friends. Buli wo progressinga ojja. Kati fe abamu abaava mu kyalo twalekayo mikwano gyaffe be twalyanga naye b'emiyembe mu kyalo gye bali, nojja e Kampala, nodda e Kamwokya. Kati ate bw'ovaawo nodda e Nansana, like that, bw'ovaawo n'ogenda e Nairobi, bw'ovaawo n'ogenda e Bungereza, you keep progressing. Bano obolese emabega tobeerabira, sigala ng'obawa ekitiibwa. Buli we bakwetaaza, sigala nga naawe obeera useful to them, but grow, please grow. Nammwe kyenjagala obasaba, allow me grow n'emikwano gyange. Please allow me grow. Don't take offense of that. We only live once. We are in our 40s. I'm 41 years old. Kati abaana bange bansinga n'obukulu, bakuze, I mean, n'obuwanvu. So we must be able to grow. Waliyo bakyali bange abali eri n'abali eno. That's an illusion. Ekyo si kituufu. Luze tewaliwo bali, tewaliwo ne bano, tewaliwo Bobi Wine oli, tewaliwo noono. Kale oyinza okusalawo ndaba mu biti ebyenjawulo, naye nga si kituufu. Yenze omu, just dread ze siina bye n'amashedi ntaddeko n'enkofiira, naye bwe mbijjako bino nenyambala esuuti nenkyusa nenzira mu luzungu, same thing, naye nga mba njogera bintu byebimu. So bakyali bange bakyaliyo, bensobola okuwuliza mbawuliza, naye ekituufu nafuuka busy nnyo, naye bensobola okuwuliza mbawuliza. Tugezaako keeping in touch. Kyova olaba nti ne bwe tuba tukozeeyo obuyimba bwe tukoze, tuba twagala nnyo buli presenting kiri. Tetwagala kukyuka kuva kwoli gwe twali. No, twakyusa bukyusa ngoye, twakyusa bukyusa lulimi, twakyusa bukyusa platform zetubyogererako, naye nga effe bali ne bakyali baffe era be bali. Wadde twafunayo ne bakyali baffe abalala abaloodimu, naye ate era twafunayo n'abalabe abalala. So the same thing, naye nga ffe bamu. I don't know if I make sense to you. Yeah. Thank you. Movie yafuluma, Ugandans bali baagala okugirabako, the documentary. It's been eri ebweru, naye bannayuganda, they want to know the platform abayinza okugijja ne bagiraba. Thank you. Tulina film documentary. Documentary eyo ba documentinga bulamu bwange ne bakyali bange ne family na biki bye tukola okumala emyaka 6, almost 7. Tenaba kufuluma, egenda kufuluma mu September. Just zino screening, zi promotional screening. Egenda kufulumizibwa Nat Geo, National Geographic Channel, naye eraga ensi yonna. So zino zolaba screening zetugendako, zi promotional screening, tugenda zikola omwaka mulambo. Tuzikoze since September last year, tugenda zikola paka September wenafuluma, okwetoloola ensi yonna, so that enegenda okufuluma. Nga yakabi, zi firimu ezakabi bwe bazikola basooka zisudiya ne bamakinga sure ensi yonna yonna epicking attention, then ne bagireleasinga. Of course, Dan Magic yajiddeko. I'm super excited. Akayimba ako, amazima, Nalumansi, buli omu alowooza ye Nalumansi, buli omu alowooza bagamba, everyone is making a debate. Akayimba ako nga tukawadde analysis yonna okutandikira kuwe today wa Dan Magic analysis, Nalumansi yawa? Nalumansi yali oluze kuba dda togwangamu bubuuzo bukyokooza. Anyway, Nalumansi mumuwa obudde, mujja mutegeera, ajja kwejjayo. Okitegeera? Mubeere bagumiikiriza. I'll talk about the lyrics. Dan Magic ye producer, anayogera ku the music and the production. Naye ffe kuva dda music waffe tetuyimba just muwawa, wabula tumakinga sure bwe tukola oluyimba lucommunicatinga eri abantu ab'enjawulo. So of course that's a love song nga bwe waluwulidde, naye era luli philosophical and poetic. So nga bwe tubadde nga tugamba, buli muntu bwe tuyimba, buli omu abeera eyo n'apikingamu kyapikinga. Kakati gwe kyoba opikinzeemu kyekyo, toli mukyamu. Njagala ogamba Bannayuganda n'abatuuliza, trust your instinct, trust your brain, trust your interpretation. Gwe bw'oba ofunye obubaka bwebwo mwoyo waayise okukwatako. Naye nga Nalumansi